Nyebale nyoba Budo Junior era kakati Mengo Senior School ejja era oluvannyuma lwa Mengo Senior School tugenda kutandika okufuna okwebaza nga tuyingira mu kiseera ekyokwebaza era Mengo Senior bwe nebeemaze nja kubategeeza engeri gye tugenda okutambulamu mu nsonga y'okwebaza kama yeebazibwe. Mengo Senior School. Amen, amen, kitufu ddala Katonda akumye bulungi omutanda.
Nebale nyo, awa Mengo Senior School, kare kakato nga baba ku stage, tugenda kufuna aba Gayaza Junior School, era tuingire mukwebaza. Nebale nyo, nebali bekala. Gayaza Junior School, Ogasela
abaganda okwagala obuganda kubanga gwemukasa eyaza abaganda kwabali mu buganda nekirokasibuko n'omulama gwaleero n'ogwamu mu kukuuma nangondo emyaka asatu mugumu menyekinde teki ebyobulamu n'ebyenjigiriza tetusoma bibiri n'abagereka bibiri hali nengo bibiri hali buloba buganda luyo oba mutesa wanu ebyo bwe bityo bwe bigenze kaakano nno ennamusa etuuse ku nyooge kubanga n'aba Buddo King's College bagamba nti tebayinza kukoma wano ne baddayo nga tebayimbidde mutanda wadde okumutontomera eze n'emmengo primary school essomero eri mu kwaga agaasookera ddala wano n'olwekyo ssebo katikkiro w'ekitiibwa kkiriza abaana abo baatontome kubanga bwe baddayo nga baatindize nga bazze kutontomera Ssaabasajja simanyi bwe naakola n'omulabirizi ayinza obutaddayo kusaazaayo olubu lwa kigere n'olwekyo ssebo aba King's College nga n'aba Buddo Mengo primary mweteekateeka tulyoke tugende mu kwebaza omulundi gumu King's College obuzibu buli mu kulwa obuzibu buli mu kulwa Thank you.
Nyatendo, nyatendo nyo Kusaba lugama era kukume Mulicho na upota kuchime jamusa Emiake jali tatwa itumunda munda nyo Katulinge nigezi tali na musumba wazo Jenda musatu inangala kika sambula Asatu mulu munda chetinda Emiake jali tatwa itumunda munda nyo Katulinge nigezi tali na musumba wazo Jenda musatu inangala kika sambula Asatu mulu munda chetinda Yatendo, yatendo nyo Kusaba lugama ea kukume Mulichono upata kuchimecha mkisa Tusime mini mnyoko la isaba sanja Yatendo, yatendo nyo Kusaba lugama ea kukume Mulichono upata kuchimecha mkisa Mwebale nyo, awa Mengo Primary School,
kare kakano muve ku stage muite wano moderu deno modeno aba King's College Budo nabo batuwe ateche bali nao Kings.
tugenda mu kiseera ekyokwebaza era olw'okubanga tubadde tutudde nnyo tujja kutambula mpola mpola ebibbo biri mu maaso eno olw'okuba tetusobola ffenna eri wotaali kujyayo abakebezi bajja kubanga batulungamya nga tuleeta ebirabo ebyokwebaza ebibbo biri bisatu mu maaso wano era n'abali mu tenti oluvannyuma mujja kufuna omukisa okujja nga mulungamizibwa oluyimba oluyimba olwo oluganda ye Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka kale nno katuyimirire nga tuleeta okwebaza kwaffe beera n'emirembe bw'obanga olina ekirabo ekyokwebaza bw'obanga tolina osigale mu kifo kyo ate wojja okuyimbira n'okwebaliza
mukama katusabenga wetuli katonda kitaffe katonda omwana katonda omwoyo mutukufu matwagala nnyo okwebaza olw'olunaku luno mukama nga bwe wateekateeka okubeera mu yeekaalu yeeno olutikko okwebaza olw'obuweereza bwo obw'omuddu wo kabaka waffe Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ne Maama Sylvie bikoleddwa naddala ebirabo bino biweddwayo mu maaso go olw'obulamu bwonna naddala bw'otuyinzisizza olunaku lwaleero okusobola okujja okwetabamu mu kusaba kuno twongera okusabira eggwanga lyaffe awatali butebenkevu mukama oteekewo butebenkevu awatali mirembe nkama emirembe gibeerewo era twongera mu kiseera kino okwongera okusabira abakulembeze baffe bonna okuviira ddala waggulu balala bonna okutuukira ddala ku ero si wano mukama n'abo bonna mukama bwebabakwasa obuyinza mukama obaluŋŋamye nga bakulembera abantu bo abantu bo babeere mu bukulembeze obunywevu abantu bo bafune emirembe eggwanga lyaffe litambule bulungi era twongera n'okusabira mukama eggwanga lyaffe lino embeera ey'obudde twebaza bwebaza kubanga mukama osobodde okutuwa enkuba mu kiseera ekibadde kyetaagisa ate tambula bulungi twongera okusabira obumu mu bukulembeze bwonna wonna wonna mukama otuwa obumu era oluŋŋamye abakulembeze bonna n'abantu baffe bonna tutambulire mu bumu obwo obukulembere dembe kubanga wabeerawo ettembe buli kimu kyonna kitambula ate era n'obuganda mukama busobola okubanga obwakabaka bwaffe obuweereza bwonna butambula bulungi mu byonna mukama twongera okusabira okusaba otuluŋŋamye otukulembere tubeere mu ssanyu lino nga tweyongera okujaguza nga tusiima olw'ebyo by'okoze olwakabaka waffe ebyo byonna tubisabye nga tuyita mu Yesu Kristo omulokozi waffe amin alamula obuganda wamuteekawo atukulembere wamuteekawo atutabaganye n'eri obukulembeze obulala bwonna obw'ennono mu nsi eno Uganda nali mulwadde temwannambula Ssaabasajja afuddeyo okulaba nga abantu be baba balamu ne bajjanjabwa ne wabwayo ensimbi omuwendo si mutono tusaasire mukama bw'alwadde ffe ne tuvvoola ne twogera ebiyenjebula ne twongera okumunakuwaza naye mukama waffe omulungi Ssaabasajja amanyi obunafu bwaffe anaatusonyiwa anaatuddiramu tonda muye mukama omwoyo ogusonyiwa era nga nawe bw'otusonyiwa kubanga toyagala alina ebyo by'okufa wabula okuleka okwonoona kwe okubeera omulamu twenenya bwenenya mukama ku lwaboogedde ku lwabakoze ebitaweesa Ssaabasajja Kabaka kitiibwa ebitaweesa bwakabaka bwa Buganda kitiibwa ebitakuweesa gwe kabaka wa bakabaka kitiibwa weebale olw'abasawo bonna n'eddagala weebale olwa maama waffe n'abageka Sofia Najjinda kubanga naye bujjanjabye era ddagala gyali weebale olw'akatikkiro waffe Peter Charles Mayiga ne gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka byonna byobakozesezza wakati mu kusoomoozebwa wakati mu kugezebwa mukama waffe omulungi okomezaawo essanyu lyaffe tukusaba Ssaabasajja mukuume ng'emmunye y'eriiso mwebulungulule ng'enkoko bwekola obwana bwayo bw'afuluma afulume n'omukisa bw'akomawo akomewo n'omukisa bw'azuukuka azuukuke n'omukisa bw'agenda okwepaka
yebake n'omukisa mulinnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amina. Kama katonda wafe tuwayo mumikono jo kuma kabaka wangare muamani no kwesima ature kuna murondo emirembe afugenga obuganda bwonna tukusaba katonda omukume fena tumuwenga echiti mwebale nnyo bannaye sabo sabalabirizi omulabirizi w'ennamirembe abalabirizi bonna n'abakulembeze b'eddiini ab'enjawulo abali wano abatwanjuliddwa nyabo honorable Miss Kabanda nga yakiikiridde saba minisita Robina Nabbanja ne ba minister okuva mu government ya wakati sabo katikkiro we Bunyoro owekitini Sir Andrew Byakutaaga sabo katikkiro we Tooro owekitini Sir Stephen Kiyingi mama Nabagereka n'alinnya Lubuga bannaalinnya abalangira n'abambejja nga bwe batwanjuliddwa sebo omumyuka wa pulezidenti eyawummula Edward Kiwanuka Ssekandi sebo katikkiro eyawummula ow'ekitiibwa Mulwanyammuli Ssemwogerere abamyuka ba katikkiro baminisita ba Kabaka sipiika n'omumyuka wamu ne baminisita abaawummula omuli ow'ekitiibwa Katende Reverend Dan Kajumba w'ekitiibwa Makubya n'abalala omukubiriza w'abataka n'abataka abakulu ab'obusolya abakulembeza abalonde okuli akulira oludda oluvuganya gavumenti ababaka ba parliament Lord Mayor ba Centre ba District
abami basabasajja kabaka n'abakiise b'olukiiko bassebo ne bannyabo n'abaana abato. Nga bwe mbabuulidde, Honorable Means Kabanda yakiikiridde Saabaminisita. Era njagala kumusaba jje atutuuseeko obubaka, nsuubira nti Mukama wa ayina obubaka bwe yamuwadde. Nnyabo, jangu otuse obubaka obwo, nkomewo mbabuulire ebiddako. Neeyazizza nnyo ssebo Katikkiro okumpita Ssaabasumba, Ssaabalabirizi wa Uganda ne protocol observed, kubanga Katikkiro yatugamba tikasita protocol ebeera observed togiddamu. Naye nga nange ndi musanyufu nnyo okubanga nnyimiridde wano nga minisita w'e Kampala ate nga awagira Obuganda okuba nga nnyimiridde wano. Naye nga nzize wano ku lwange ne ku lwa gavumenti nti Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni abatumidde. Ne nzizaako obubaka obwa Prime Minister Mama Robinah Nabbanja abatumidde nnyo era asubiddwa nnyo okubeerawo wano olwaleero. Olw'ensonga aŋŋambye tuse obubaka bwe kubanga yandyagadde nnyo okuba nga ajja wano. Naye nga yabadde amanyi nti ne kabaka waali era nga nti nsubiddwa okulaba ku mutanda okuva lwe yavaayo era n'abeebaza nnyo okuba nga mwamusabira. N'agamba twongere okuba nga tusabira omutanda asobole okubeerawo nga mulamu. Ekyokubiri n'agamba nti nja mpulidde wano nga babyogera yadde yabintumye nti abantu lekeraawo okuba nga twogerayogera ebintu ebiswaza obuswaza Obuganda. Tubeerenga tetubalaatira mu bulwadde bwa muntu. Omuntu n'alwala oli n'akiteekamu ekirala. So twalibadde nga tugamba tusabe busabi omuntu mulwadde kuba ffenna tulwala. Bakadde si be balwala, abaana bato balwala, ate Katonda y'awonya si ffe tuwonya omuntu. N'olwekyo n'agamba twongere okusabira kabaka asobole okuwona kubanga ffenna tumukkiririza, ate ffenna tumwagala. Oba oli Muganda oba toli Muganda, angamye nti ye gy'ava ava Bunyoro. Naye ate nga kabaka amwagala era nga kabaka we. N'olwekyo n'asaba nti twongere okugenda ku bintu bya kabaka byatuyigirizza nga okuzimba amasomero, ng'okulwanyisa endwadde zonna zinnamutta, nga Nalubiri, siriimu, sickle cells, n'okwagala okukola. Yangambye omulamwa gwe mwalonze olwaleero mulungi nnyo ogw'obumu, tusigale nga tuli bumu si mu Buganda mwokka naye mu Uganda yonna. Bwe tunaabeera nga tuli bumu tujja kuba tusobola okukulaakulanya eggwanga lino, tujja kuba tusobola okukwatagana ffenna awamu ng'Abaganda, ng'Obuganda, nga Uganda. Era yangambye nti ajja kulaba Katikkiro munne, ajja kulaba ssebo Katikkiro, yangambye Prime Minister ajja kujja akulabe mu ofiisi yo aleete amakula ga Kabaka ye nga ye mu ngeri ye. Era ngambye nti mujja kuba mwogeraganya amakula ago agakutuuseeko, tasobodde gampa kubanga twogedde ku ssimu ate ng'obudde bugenze. N'angamba naye nja kutuusa amakula gange ewa Katikkiro. N'akwebaza nnyo Katikkiro nti weebale okugumira ebigambo, weebale okwagala Kabaka, weebale obuweereza bwonna n'okulaakulanya Buganda, kubanga ye alaba nti Buganda ogikulaakulanyizza n'okujagala ennyo. Era n'akusaba nti ogende maaso ng'okulaganira wamu ne gavumenti yaffe eya wakati n'Obuganda bwonna. Obwo obubaka bubadde bwa Prime Minister Mama Robinah Nabbanja, era abatumidde nnyo era abaagala nnyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okumpuliriza. Ka mbasabe obwasaba minisita obutuweereddwa. Bassebo ne bannyabo mbalamusiza mwenna
abakunganya wano olwaleero mu kusinza kuno nga twebaza Katonda atuusizza Obuganda ku myaka 31 nga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II atudde ku Nnamulondo alamula. Nebaza omulabirizi w'ennamirembe Right Reverend Moses Banja ne baddukanya n'ab'emirimu gya Lutikko ate n'obulabirizi bw'ennamirembe olw'okuteekateeka okusaba kuno. Mwebale nnyo bassebo, mwebalire ddala. Nebaza omulabirizi olw'obubaka bw'atuusizaako ng'ayigiriza obubadde obulungi ekitalo. Era nebaza obulabirizi olw'amakula ga Ssaabasajja Kabaka agagenda okutukwasibwa. Nebaza abakulembeze b'eddiini abalala Supreme Mufti tulinaye wano Sheikh Galabuzi, Monsignor Charles Kasibanta akiikiridde Ssaabasumba e Lubaga, Ssaabasumba Muzeeyi okuva e Namuŋŋoona ate ne Pastor Kajoba okuva Enajja Nankumbi oba kale Ekireka. Waliwo ne Bishop avudde eri Jinja, Bishop Kisitu abeera Jinja avudde wala naye najja okubeerawo muzzukulu wa Walusimbi. Nebaza kwaya etuyimbidde obulungi, tusanyuse nnyo. Nebaza n'abaana ab'amasomero ag'enjawulo, abamu batontomye, abalala bayimbye, batuziniddemu n'amazina. Kansoko okubategeeza nti Ssaabasajja Kabaka gy'ali mu lubiri lwe alamula Obuganda. Era Ssaabasajja Kabaka agenda kwogerako gye tuli nga mmaze okwogera wano ng'asinziira mu lubiri. Bulijjo bwe tuba tujjukira amatikkira tubeera mu lubiri oba mu mbuga zaffe ez'amasaza ag'enjawulo. Ng'enkola yaffe bw'eri, okujaguza tukutandika na ssaala kyokka tetubeera mu ssinzizo nga bwe tuli wano leero. Ndowooza ffenna abali wano tumanyi nti Omuteregga yadda mu nsi ye nga 22 July 2024. Kyokka nategeeza Obuganda nti abasawo tebannayagala beena akole mirimu oba okwetaba ku mikolo okutuusa ng'asuukidde ddala. Katonda ayambye Kalema Kansinja ayongera okutereera. Manyi Obuganda bulina ennyonta okulaba ku mutanda. Kyokka mbasaba tube bagumiikiriza tusoosowaze ensonga ezikwata ku bulamu bwe. Bwe tutyo tukyatambulira ku kulungamizibwa kw'abasawo, kyavudde tabeera naffe leero naye byonna ebiri wano nga bwe njogera kati abiraba abigoberera. Nammwe mwenna abazze okwebaza Katonda abalabi, ng'aboogezi abasoose bwe batubuulidde, omubala gw'okujjukira amatikkira okw'omulundi ogwasatu mu ogumu guvuga nti obumu bwaffe
gemanyi ga Namulondo. Mu myaka asatu mu gumu nga Namunswalamula ye mwene n'Obuganda bwonna buyise mu bizibu n'ebisoomooza ebiwerako. Okuzzaawo Obwakabaka kwalimu okufunvubira okutuddiza ebimu ku bintu byaffe, wabaddewo kalumanywera. Obutaweebwa federo kukyali kusoomooza. Ogezaako okutemaatema mu Buganda kivaamu ebizibu. Ate mu nnaku zino era nga bwe nagambye mu bubaka bwange obwasomeddwa mu masinzizo ennaku ntono eziyise, bwogeddwa nako wano omulabirizi, tulina abeefunyiridde okuyuya Namulondo, tulina abeefunyiridde okuleetawo enjatika mu Buganda ate n'okutyoboola ekitiibwa kyaffe. Ekyatusobozesa okuddamu okuba Obwakabaka bwali bumu, abantu ba Buganda nga bassa kimu nti Kabaka agende Naggalabi Buddo. Singa si bwe gwali, kyandibadde kizibu okusingawo. Ekituvuunusizza ebisoomooza eby'enjawulo okutuuka leero bubadde bumu. Muleke mbabuulire, kizibu nnyo okuwangula abantu abangi ate nga bali bumu. Mu myaka gino asatu mu ogumu, nnyinimu ayaniriza abantu be bonna awatali kubasosola mu mawanga, mu ddiini oba mu ndowooza z'ebyobufuzi. Kyemuva mulaba ng'abantu ab'amabala ag'enjawulo bonna tutuula nabo kubanga cuucu bw'atyo bw'akyagala. Enkola eno ey'okugatta abantu yatandikibwa Kintu bwe yatuuza olukiiko lwa Buganda olwasooka ennono mu Busujju. Ebika ebyatuula ennono byali byawufu naye tewali kyasukkulumizibwa ku birala. N'ebika ebyajja oluvannyuma ne byegatta ku Buganda, ne byegatta ku Baganda abaasooka, nabyo byenkanankana n'ebinnansangwa. N'ebika ebirina emirimu egy'enkizo ku Kabaka oba mu lubiri oba mu Bwakabaka, era nabyo byenkanankana n'ebirala byonna mu maaso ga Beene. Ekyamazima, obugulumivu bw'ekika kyonna bweyolekera mu bikolwa eby'abazzukulu baakyo. Omusiige, omugalagala, omugabe, omwami oba omuzaana eyakolanga eby'ettendo ng'aweesa ekika kye ekitiibwa, si lwakuba wa njovu, si lwakuba wa nkerebwe, naye lwakuba akoze eky'amaanyi, naye obuweereza obulungi bweyagaza ekika kyonna. Bassebo ne bannyabo, obwo bwe bumu bwe tusaana okulondoola Namulondo esobole okunywera. Bwe ntyo nkoowoola Obuganda okutunula enkaliriza ng'abaana wano abato bwe bayimbye, tusobole okulabuukirira abaagala okututemaatemamu nga baagala okutunafuya. Saabalabirizi ssebo, wano ndabawo obumu bwe ntunula bwe nti.
ndaba amabala agenja ulugona wegaliwa echo chetusano kola leero ne bulijjo wayinza okubaawo abagezaako okututawaanya naye okutuwangula kikafuuwe kankiddemu wayinza okubaawo abagezaako okututawaanya naye okutuwangula kikafuuwe era mbasaba tunyweze obumu okusinziira ku bikolwa byaffe gwekyo kyokolola bakiyamba obuganda kibunyweza oba kibwabuluzaamu oli mwana muto wa myaka ebiri atasobola kukiraba ebikolwa bayimbye ennyimba mujja ziwulira basoosowaza kwagala kabaka n'emisege gyennyini basebo ne banyabo tetusobola kufuuka bantu ba bbala limu era ekyo ne mu butonde tekiriiyo awo nno tujja kusigala nga tulina abato nga tulina abavubuka nga tulina abakadde tujja kubeera n'ababeera mu byalo n'ababeera mu bibuga tulina abagoberera Kristo n'abatamugoberera waliwo abawagira gavumenti eri mu buyinza n'abatagiwagira tulina abaganda n'abatali baganda ekyo tekirabwa n'ayonka wabula kyetulina okukola kusabusa kitiibwa mu mbeera ez'enjawulo bantu bannaffe ze babeeramu oba ze bali gwe yagala kyoli osse mu kyoli ekitiibwa ekyo kyekijja okutusobozesa okwegatta olwo tuzze Buganda ku ntikko nga tuli bumu kitole nziramu okwebaza omulabirizi n'abakulu bonna abateeseteese okusaba kuno ssebo tweyanziza tweyanze bagamba nti erwanira ebuko ekuuka ejjembe naye n'owaakumma kale tweyanziza tweyanzeege neebaza olukiiko oluteesiteesi olukulembeddwa oweekitiibwa Anthony Wamala oyo minisita wa Kabaka ow'obuwangwa ennono n'obulambuzi n'emirimu emirala mingi abadde amyukibwa oweekitiibwa Israel Kitooke Kazibwe minisita w'amawulire okukunga abantu era omwogezi w'obwakabaka era neebaza bonna ababadde ku lukiiko oluteesiteesi neebaza bannamikago baffe nga bakulembeddwa Airtel naye okusinga byonna neebaza mmwe mwenna abazze neebaza Obuganda okutambulira mu buufu bw'empologoma mwebale nnyo mwebalire ddala bwe ndaba Obuganda nga buli mu buufu bw'empologoma nga nnyimirira nga ntereera erinnya Mayiga gwali muti mu mbuga ya Namugera Kakeeto jajjange Namugera Kakeeto alya erinnya eryo Mayiga lye lyaweebwa Katikkiro wa Namugera Kakeeto omubereberye yali musajja munywevu ng'empagi za lutikka eno naye olw'okuba Obuganda butambulira mu buufu bw'empologoma ffenna ffenna ne bannange bwe tukola awo we tugumira neebaza bannayuganda bannaffe abava mu bitundu ebirala mulaba Katikkiro w'e Bunyoro ali wano
mulaba katikiro wetu ali wano n'abalala abatasobodde nga batuwandiikidde amabaluwa tutambula nabo bulungi tubeebaza nnyo okutambula naffe mutulaga obwa sseruganda era tusiimira ddala bassebo temujjanga okwo ku lwange ku lwa gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka n'obuganda bwonna ne ku lwombo mu maka gange mukyala wange ow'embogo nayise naye tuyozaayoza Lukoma Nantawetwa okuweza emyaka 30 ng'alamula Obuganda twebaza Katonda olw'obutatwabulira era tumusaba atwongere essanyu eddembe n'ebirungi 10 Katonda ne Buganda omwoyo gumu n'emmeeme emu Ssaabasajja Kabaka wanga kaakati Ssaabasajja Kabaka bamaze endooza okuyunga ebyuma kansabe abayunze ebyuma batutuuseko Ssaabasajja Kabaka yennyini ng'asinziira mu lubiri Katonda abakuumi Tuli basanyufu nnyo ddala okutuuka ku lunaku luno kutujjukirira n'okujaguza amatikkira ga Kabaka ag'omulundi ogwa 31. Twebaza Katonda
wetufunye okufuna mu nsi ez'enjawulo. Twebaza abasawo olw'obujjanjabi ate era nga bakyatujjanjaba. Weewaawo obulamu bwaffe bweyongedde okutereera naye olw'embeera n'ebiragiro by'abasawo tetusobodde kubeegattako nga bwe gubeera bulijjo. Twebaza omulabirizi w'e Namirembe Moses Banja, Dean wa Lutikko n'abaweereza bonna abakulembeddemu okusaba kuno. Newankubadde tetubaddeewo nga tuli ebweru mu kujjanjabibwa, ebintu byonna ebibaddewo tubadde tubigoberera bulungi. Olugero olugamba nti enkuba eryokanga n'etonnya ne tulaba ensiisira ez'enkanyi emirundi, olugero olwo lutuukiridde. Bulijjo tubakuutira okwegatta, okukuuma n'okussa ekitiibwa mu nnono n'empisa zaffe. Wano omulabe w'ayinza okuyita singa tugayaalirira ensonga zino. Embeera gye tuyiseemu mu myezi egiyise eviiriddeko abantu abamu mu butamanya oba mu bugenderevu okuvuula n'okumenya empisa y'ensi n'okweyisa mu ngeri etusaanidde. Bakoze ebintu bingi okuubisa abantu baffe ebikwata ku Nnamulondo n'Obwakabaka. Kino kya bulabe ddala. Abantu abo musaana okubeegendereza ddala. N'olw'ensonga eyo tujjukiza abantu baffe ensonga zino. Ekisooka, Kabaka alina emisoso n'enkola egobererwa ng'atuula ku Nnamulondo, era Kabaka talondebwa bataka abakulu ab'obusolya. Abataka ab'enkizo bamanyiddwa bulungi, nabo beemanyi era bamanyi mu buvunaanyizibwa bwabwe. Ensonga ey'okubiri, Kabaka alamula Obwakabaka ng'ayambibwako Katikkiro. Ye Kabaka yennyini gw'aba yeerondedde era Kabaka taba na musigire. Ensonga ey'okusatu, mu nnono zaffe Kabaka alina eddembe okuteekawo oba okudibya empisa ezimu okusinziira ku mulembe nga bwe gubeera. Twebaza abantu bonna n'okusingira ddala abavubuka baffe, abo bonna abali emitala w'amayanja olw'omukwano n'obuulize eri Nnamulondo. Kisaanidde omukwano ogwo gukuumibwe era gulagibwe nga mulimu empisa n'obuntu bulamu nga bwe kimanyiddwa okuvudda nedda. Twebaza abantu bonna abeetabe mu kusaba kuno era ne tusiima nnyo omulimu ogukoleddwa abateesiteesi. Mukama abeere nammwe, nsanyuse nnyo okubabuuzaako. Thank you.
tuina kufuna ekifaananyi omulyango gwa wakati era Ssaabasajja agenda gabula omuntu era n'oluvannyuma agabule Obuganda Ssaabalabirizi abalabirizi abaawule era n'abakungu abategeezeddwa mu nteekateeka tugenda genda mu kisenge ky'obulabirizi kye tuyita Diocesan Synod bonna Buganda bonna wano mu Cathedral Gardens wagenda okubeera okugabula okw'abantu abalala bonna bayingidde mu procession nga tugenda mu session era yagenda kusaba aba protocol mumanyi nga abakulu balina okufuluma then tulyoke ate tugenda tuga Gracias.